Yes, school PROJOURN media atumatu ye omukulu Bobi Wine avuddeyo nakakasa eggwanga nga ekituufu bwe kiri nti ababaka aba NUP abamu bakolagana n'omukulu jeno iyo wediti wabula Museveni mu bukambwe obw'ekitalo Bobi Wine avuddeyo nagamba nti ekituufu essaawa zino ababaka abamu aba NUP kye twali tubasuubiramu si kye bali naddala mukolera abantu baabwe abawansi era njogerera essaawa zino kambagambe ekituufu ekiriwo Bobi Wine yavaayo n'agamba nti essaawa zino nandibadde nsuubira omuliro mungi nnyo naddala mu Paalamenti ku nsonga ez'enjawulo naye ababaka basirise ekyavaayo ate moto ne kindaga nti ababaka bano waliwo ate ensonga ezitali entuufu ezigenda maaso mu bulamu bwabwe era ngendo kizuula ng'ate moto bano bakwatagana dda enjegere oba batambulira dda ku chain oba ku lujegere lw'omukulu jeno yoweriti wabula Museveni era nga bagezaako okola ebyo ye nga ye byasiima bakolechi bakole Bobi Wine yavuddeyo ate na applauding owe Mityana omukulu Zaake n'agamba nti watanulira Zaake ye openly avaayo nga n'abantu be balaba n'agezaako okulwanyisa buli bikolwa eby'omukulu jeno Museveni naye ate abalala mwatu essaawa zino tebalina kye bakoze mu Paalamenti ya ggwanga erya Uganda ndowooza owulira nagamba ebintu nga bino kituufu abaffe twogera nabo mu retreats ez'enjawulo nga NUP naye oli we baba bamugula nga bamuwa omusimbi ng'ate ye buzaabuza kiba kizibu ate okutandika okuactinga ku standard ezo ezaamulondebwamu bannayuganda era Bobi Wine alabula nagamba kituufu mubeere ate mwebeerere mu kitegeere ekintu kimu bannayuganda babalaba babataddeko amaaso mujja kulowooza mujja kulya kituufu mwajja kulya naye mumanye nti kyandiba ekisanja kyammwe ekisembayo mu Paalamenti eyo olw'obutaweereza bantu abaabalonda PROJOURN media.